Obusungu obwettumbiizi butegeeza ki? Oba omuntu okubeera ne kasunguyira kitegeeza ki? Obusungu obwa buli budde. Eriyo omuntu afuna obusungu ng'awulira ayagala kwasa buli ekimuli mu maaso. Ate oluusi bw'akola ekintu ekifaanaganako bw'atyo n'amala ne yejjusa. Eriyo omuntu asobola okufuna obusungu tugambe oli mu maka ne mukyalawo. Ne musowagana kantu katono nnyo naye ng'olaba olutalo terwandibaddewo. Oluusi omusajja n'awunzika nga akubye mukazi we. Ate ku ssaawa ntono nnyo ne yejjusa lwaki amukubye olwo ng'obusungu bwamuse. Eri omuntu asobola okwasayasa ebintu mu nnyumba byonna n'abimalamu olw'ekyo ekimunyiizizza. Olumala okutuukiriza ekyo ky'akoze eky'okwasa ebintu, obusungu ne bumwamuka lumu ate n'atandika okwejjusa, kale mbyasizza lwaki? Eri omukazi abeera mu maka baawe n'akomawo obusungu ne bumutikka nga tayagala n'amukwateko. Ate bwayitawo eddakiika ne bumwamuka. Abaffe, obusungu buno buva ku ki? Tuyina obusungu mu nsonga z'empewo. Tuyina obusungu obusibuka ku mizimu. Ate tuyina obusungu obusibuka mu kitundu eky'amayembe. Ate tuyina obusungu obusibuka mu kitundu ekyakiwanuka. Omukazi aliko omuzimu mu makumu tegeera ddi? Omukazi aliko omuzimu, omuzimu nga tegwagala musajja. Ebiseera ebisinga obungi kasita omukwatako oba tugambe nga muli mu buliri, ogenda okulaba ng'akyuka atunula eri. Aba tayagala kumanya. Oluusi ebiseera ebisinga weegatta naye ng'omukaka bukasi. Ne ku basajja bwe kityo. Omukazi asobola okuba ayagala ensonga z'omu buliri kw'olwo olunaku. Naye nga bw'akwata ku musajja, omusajja amugamba ndeka, tonkwatako, nina ebinsumbuwa. Okitegedde? Ogwo guba muzimu. Naye wabeerawo ensonga. Omusajja ono asobola okuba abangibwa okukyala ewammwe. Era ng'omusajja buli lwagenda okugamba ku bintu ebyo tobyagala. Era ng'ebintu ebyo mu wiiki oyinza obyagalamu olunaku lumu. Oba mu wiiki bbiri n'obyagalamu ennaku nga ssatu. Okitegedde? Omusajja ono ng'owulira tomwetaaga. Omuntu abangibwa omuzimu, mukazi wattu abeerawo ng'asiima omusajja ono by'amukolera, naye ate nga bambi tamwagala. Naye nga baba ayina omuntu gw'anyumiza, mugabba wange mwagala, naye ng'ate mu buliri bakaayana bukaayanyi. Era okutegeera nti omukazi ono aliko omuzimu, abakazi abasinga babuze ekkubo, ekkubo ne limubula. Okitegedde? Awo ng'omanya nti ogwo muzimu gulina kye gubanja. Gusobola okuba nga tegwakusiima busiimi gw'omusajja. Osobola okuba ng'oluusi bakubanja kukyalako waabwe. Ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo bireetera omukazi ono okutondatonda obuzeezeze awaka. Omukazi ono n'abeera nga yeegatta ne bbaawe naye ng'amala gga ebiseera ebisinga obungi, nga mu wiikisi bbiri akyanirizaamu emirundi esatu, naye ng'ennaku ezisigadde omukaka bukasi, naye ng'ate omukazi takikulaga. Gwe omusajja olowooza mwenna mukyagala, mwenna mukyaniriza, kumbe munno kimukaka bukasi. Era abakazi bangi nnyo abaleepingibwa mu maka nga batambulira ku leepu owa buli budde. Omusajja omanya ddi mukazi wange nti guno muzimu? Okitegedde? Kwe kuddanga ewaka ng'olwolumu omukazi tanyumya, olwolumu omukazi lwasanyuse, asanyuka nnyo ne byoleese ne yeebuga nnyo, ate ennaku ezimu ne bw'omugamba okuteera mu kyayi oluusi okakamukake. Ebiseera ebimu olaba takwaniriza, ebiseera ebimu omusanga munnaku ye oluusi akutte ku ttama, oluusi tayagala kunyumya, oluusi ayogerayo kimu bibiri n'agenda mu buliri ne yeebaka n'akuteeraawo emmere. Abeera akuba emimiro, akwata ku ttama, abeera yeezinze buli budde, ne bw'omukolera ekimusanyusa. Muva mu dduuka mwenna omugulira olugoye, ate ogenda okudda okukola n'osanga ate munakuwavu nnyo n'omubuuza nakoze ki? N'akugamba tewali, ng'era kituufu tewaliiwo nsonga, naye ng'abeera munakuwavu buli budde. Ogwo guba muzimu nga gubanja. Okitegedde? Nga gwagala bawaagwo ono agumanye, oluusi gubanja lubugo.
ebiseera ebisinga omukazi oluusi tayagala omukwateko, oluusi tayagala omulinaane, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Oluusi mukazi wajja ebiyengeyenge mu maaso, omutunulira n'obeera nga gwe wasobezza, aliko ebiyengeyenge mu maaso oba amaziga. Oluusi omukazi abeera munyiivu, akati oyo mukazi aliko omuzimu nga gumubanja. Okitegedde? Omukazi ng'aliko ebbanja ly'amayembe oba ejjembe luba oba ejjembe lyonna naye nga libanja, omukazi omulabira ku kubeera nti buli lwe musoowagana oba mwagadde kulwana, omukazi kusituka n'akuyimiriramu n'omukuba ekikonde naye n'akulaga nti agezaako kulwanagana naawe, n'omulegamu ekifuba naye n'akikuleegamu. Okitegedde? Abakazi abasinga batera okutya babbaabwe. Bbaawe bw'atabuka oluusi omukazi atuula, oluusi n'amwetondera, oluusi ne yeegayirira. Ate ne mubaamu abakazi nga omusajja bw'asitula fayiti, nga omukazi naye alina okusitula fayiti, waakiri ajja kukwata omusekuzo agukkube. Omukazi oyo abeeraka amaanyi g'ejjembe. Era ebiseera ebisinga obungi osobola okumukuba omukazi oyo n'ayoola wali omusekuzo n'agukkuba n'oggukira emulago, kubanga ekintu kyakutta okukuba bajjajja be bakyongeramu amaanyi, bwe guba musekuzo akkubira ddala. Bwe kaba kambi akakkubira ddala n'akusalira ddala, oba jjambi ekintu kyonna kyakutte. Era osobola omukwata mu mukono ng'owulira gukalubanga gwa musajja. Omukazi oyo ebiseera ebisinga y'abaako ejjembe. Omusajja alwanalwana buli budde, kigambo kimu bibiri luyi. Kukuba tteke kusammuka kugweri. Abaako amaanyi g'ejjembe. Ejjembe likubirawo. Omukazi aliko ejjembe aba ayagala nnyo okulwana. N'omusajja aliko ejjembe aba ayagala nnyo okulwana mu maka. Kyokka omusajja nga gwalana naye mukazi era ng'amulaba munafu. Naye buli budde luyi baba baagala nnyo okkuba abakazi bano agakonde agugaba mayembe. Abantu abaliko obuyinza bwa kiwanuka mu maka beeyisa batya? Abantu abaliko obuyinza bwa kiwanuka luba lukaalikaali. Oluusi tebatera kukola fayiti, wabula olukaalikaali, okutolotooma, kasunguyira. Omusajja n'akomawo n'alyoka yeerondera kantu katono nnyo, n'ayomba bwadde eno bwadde eri, nze bino sibyagala, bino nabagamba dda biki, nze nkubuulira ate nze olumu nja kukuba gwe nze nkubuulidde biki, ne wayita eddakiika nga ssatu ate n'osanga bateesa. Okitegedde? N'omukazi bw'atyo, omukazi ng'aliko kiwanuka, omusajja okoma wiiwaka, omukazi n'akugamba oluusi n'ojja n'enva mu kaveera, mukazi n'agateeka awo. Omukazi aba tayagala kutikkula, amaanyi agugaba masajja nga gamwambadde ate nga masirikale, tegafugwa. Abakazi baba tebafugwa abo. Era ebiseera ebisinga obungi babbaabwe, omusajja bw'amugamba ekigambo omukazi yeefuula takiwulidde kumba akiwulidde. Omusajja amala mugamba gwe owulidde kyeggambye, bw'asirika ng'onaddamu amugamba ngamba kiti, ngamba kifaananyi oba njogera na kasiru. N'omusajja abaako ne kiwanuka, ogenda okuwulira ng'omukazi yeekaanye agenda mu lukuubo. Badde manya ayina ne kyayogera, ng'olwo omanyi oyo kiwanuka. Baba tebateesa, baba tebeeguya. Okitegedde? Bwe weekaala amulira omukazi aba takweguya. Obuntu obw'omukolera omukazi aba takweguya. Okitegedde? Tebabafuga, baba n'olukaalikaali, baba n'oluyomberezo. Kantu katono nnyo omukazi ayomba n'akeesa enjuba. Era bw'atandika okuyomba tomuzikiza, omusajja gw'ositika. Kati bw'obasanga bonna nga baliko amaanyi gakiwanuka, kwe kusanga oluyombo nga bonna balweweereza. Okitegedde? Omusajja tasirika n'omukazi tasirika. Ekivaamu ennyombo bwe zitika akasolya, ate ne bavaamu ne bakuulinga lumu, ne basirika lumu. Omusajja okukwata ekiti wali oba kisiki kya muliro, ajja akireege mu mukazi we, akatayi tekasala, naye tebatera kibakuba. Omuntu aliko kiwanuka alwawo okkuba. Omuntu aliko kiwanuka aba akangakanga nnyo. Okitegedde? Omukazi asobola okukwata ekiti wali n'olowooza nti ha, leero tufudde, najja n'akikomya mu ngalo n'alyoka akusooza. Okitegedde? Baba ba lubabu. Baba tebafugwa, tebanyigirwa mu nnoga, tebaagala kufukamira, ebintu bwe bityo. Ate abaami babeera baagala nnyo bakulisaayo, abaami babeera beerondalonda nnyo.
jebwa kulaba ngo yimiride ne gundi olukali kali n'ensonga etaliimu ne mukwano gwabwe gwamanyide ddala nti yazzeeke wakana ya mukubuuzaako ate bw'otabiddamu bulungi olwo lutalo luyombo ebintu ebifaananganako bwe bityo n'omukazi bw'atyo omukazi okulaba ng'oyimiridde ne gundi kubanga abaako amaanyi amasirikale ate gaba gakuuma bba waago kati omukazi asobola okukufuga n'abeera ng'ewaka ye mwami okkusanga n'omukazi omulala ne bw'abeera wa muliraano omala munnyonnyola mubadde mwogera ki okitegedde n'oleeta enva ne kubulako butto okitegedde kubulako butto omukazi naye naabirekawaawo tajja bifumba ate omusajja nadda n'olukaali kalinaga enva temwazirabye ono n'ambuuza twandizitaddemu biti butto wamuleese ono n'ambuuza wamuŋŋambye omukazi n'addamu n'amugamba gwe tolowooza gwe tosobola kulowooza nti zigenda mu butto ate ng'omusajja ekyo yakireseeyo ayagala omukazi ono afukamire wansi amulage nti mwami ne butto tetuyina kumbe n'omukazi naye teyeeguyiriza oba tobireese ojja bisangawo omuntu aliko kiwanuka ebintu nga bw'obireese bw'abifumba okitegedde olina okuyiya ebintu byonna nga bijjudde n'obiyita n'obiteekawo baba tebasaba baba tebaagala kusabiriza nnyo baba tebeeguya okitegedde ebintu ebifaanaganako obwe bityo kale nno obwe busungu obwettumbiizi omukazi aliko kiwanuka bw'aba yafunye ekyamunyiizizza aba awuli ayagala kukubawo fulasika ajaase oba tivi ne bw'aba yafunye bufunyi mawulire ku bba obusungu bumutikka omulundi gumu ayinza okukwata tivi n'ajaasa ate oluvannyuma nnyo n'alaba nti yadde ya mugaso oluusi waka tetuyina na ssente omusajja tivi yali egimala yagigula ono ajaasizza ate oluvannyuma ye nga ye ne kibeera nga kimulumye ekyo ekintu ky'akoze okitegedde era abantu abaliko kiwanuka bakubirizibwa okulabika nti batambuza ensonga okukakkanya amaanyi ago musobola n'okwekubira mu buliri omusajja agamba njagala kino omukazi amugamba nedda ddayo mu bakazi bo tommanyira tonkwatako saagala onkwateko saagala onnyegeko wano bwe nakugamba luli ongulira ebizigo wagaana toddamu n'oŋŋamba ku nsonga eyo era saagala onkwateko saagala n'onnyegeko tunula n'eri baba basooza nnyo basooza ekisoozo ekiwanvu ekitakutuka okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo era amaka g'abantu agaliko kiwanuka bafiirwa ebintu bingi nnyo omusajja asobola okudda ewaka olukaalikaali lwalina n'azira emmere n'omukazi aliko kiwanuka n'akulaga nti naye wadde ozize nange enjajjirya omukazi n'alya n'akkuta omusajja ne weebaka n'enjala ate obusungu ne bukwamuka n'oyagala omugambe nti kale nteeraako owulira akaswala owulira ensonyi biki biki n'ofa n'enjala ku makya n'olyoka ozukuka nga owulira oswadde owulira akasunguyira oyagala okunywa kyayi oyagala olinda akugambe nti mwami nga bwewaganyo ekyeggulo kwakiri nno katukuwe ku kyayi omukazi aliko kiwanuka ebyo tabikola oba weduukuuzizza oba oganya emmere gw'omanyi era bo kyayi bamunywa nakka bulungi era n'okwata engoye zo n'ogenda okukola nga takunyeze n'okola empisa zo zonna zonna n'ogenda n'okola ky'oba osuzeeyo omukazi aliko kiwanuka aba teyeeguya naye mugambe nti mpaako olabe olutalo ajja kukujjukiza luli gye wasula saata abakazi abaliko nnabuzaana omusajja bw'azira emmere omukazi alaga nti amaziga gamuyitamu omusajja aganye emmere ayinza n'okugenda n'abuliramu maama omukazi ayinza okukogga bawanga agaana atya emmere biki biki era omusajja agaana emmere ng'akomyewo n'abulira ab'emirirwano n'amwegayirira mwamirya omusajja bw'agaana okulya omukazi naye n'agizira okitegedde era abakazi abaliko nnabuzaana abasajja babaagala nnyo kuba omusajja azimba nnyo ewaka aba waakwegayirira buli budde okitegedde omusajja bw'agalula oluyi omukazi ono kumwegayirira taata tokuba kwegayiridde mukwano sikyaddamu nsonyiwa omukazi aliko ejjembe kasita osituka mulwane naye asituka busitusi omukazi aliko kiwanuka bw'otandika olutalo lw'oluyombo naye kuyomba akoowa yakkakkana bw'ozira emmere omukazi aliko kiwanuka akulaga nti ye alya ng'oli wali otunula teyeeguya ate tomukwatako omukazi aliko kiwanuka akuwa lw'ayagadde
sibuli budde bino ntwayombe linye kitanda akuwalwa yagatte okwata ekintu okukyasa katayite kasala atalaga nti tekimuluma omukazi aliko kiwanuka obeera ozimba ewomitu owakanga yazimbulula buzimbuluzi okitegedde bingi nnyo ebyonooneka mubeera baalubabu munna abakulu n'abakulu tebalamulira mu kasolya kamu omusajja oba olina okufuna sayizi yo n'omukazi aba alina okufuna omusajja omukakkamu okusinziira ku nnyota mwatudde naye osanga amaka nga buli omu ayita eno oli ayita eri ono ayita eno ono ayita eno baba mu kwesooza buli budde okitegedde omukazi n'awulira nti oyimiridde ne gundi wali abeera tayina nsonyi n'akulumba nga n'omuntu gw'oyimiridde naye muli mu bya bizinensi mwogera ku bya bizinensi mwogera ku bya mirimu abakazi abaliko kiwanuka bafiiriza nnyo enkulaakulana awaka osobola okuba olina omuntu gw'oyogera naye muli ku kkubo muyimiridde naye nga mwogera ku bya mirimu mwogera ku byaki omukazi aliko kiwanuka ajja n'asimba ekkuuli n'akemba ani gw'obadde naye mubadde mwogera ki omusajja naye nesanga lubabu namugaa buli gwe njogera naye yenna n'amalanga kwetonda n'amalanga kuyita ne nkugamba nti ono ye gundi olutalo ne lutandika paka kiro olwo nga tebajja kakombakako mu buliri okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo omukazi aliko kiwanuka buli simu gy'okuba oba olina ogimunnyonnyola n'omusajja aliko kiwanuka omukazi buli simu gy'akuba lutalo okitegedde kale nno abantu tebasaana kwefumbirwa mu nnyota ezo nga ziri kumukumu kyova bakugamba nti si kirungi kugenda ng'okomboza buli mukazi gw'osanze omukazi aliko kiwanuka alina kuwasibwa musajja ki omusajja aliko kiwanuka alina kuwasa mukazi ki okitegedde omusajja ng'oliko ejjembe olina kuba na mukazi ki namba ki nyota ki ebyo n'ebintu mulina okugenda nga mutambuza ensonga ne mubimanya okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo kansuubire nti yabuuzizza ekibuuzo kino omukyala eyeddira endiga akitegedde bulungi nnyabo oyo kiwanuka kubanga wabuuzza ekibuuzo nti kiva ku ki omuntu okubeerawo n'afuna obusungu ng'ayagala kwasa buli kintu ekimuli mu maaso ate bw'amala okukikola ne yejjusa oluvannyuma oyo kiwanuka ogwo si muzimu oyo kiwanuka si jjembe oyo kiwanuka lubaluseewa y'ateeka ekintu mu nkola mu budde obwo olumala okukiteeka mu nkola amaanyi ne gakwamuka ate ogenda okulaba ng'oli mu bw'obuntu kansuubire nti otegedde bulungi ensonga eyo naye ng'ensonga eyo eddagala lyayo kiwanuka abeera akubanja oluusi mu kasolya ke wamuba mu nnyumba ya kitammwe mwalina omukokoowe mwagutemawo gino emiti egibeera mu bibanja oluusi gukuze nnyo oluusi gwabeera nga wajjajjammwe muti omukokoowe ogwo ne mugutema kiwanuka nga buli lwakwambala akwambaza busungu naye ng'obusungu obwo si bubwo wekka obusungu obwo bwa kika kiramba nga kiwanuka yanyiiga mwalina endiga awaka oluusi eyaliwo yagitunda oluusi bwe yafa temwagizzaawo emiti emikokoowe waka gireeta nnyo obuzibu obwo mu baana abaliko empewo bwe balinyibwako empewo tebaggwa mu makomera bakola emisango bakola biki bintu ebifaanaganako ebityo naye nga busugu bubeera mu famire omuti gwatemebwawo oluusi kiwanuka ababanja omukokoowe ku lujja okitegedde oluusi ababanja endiga ye kiwanuka abanja effumu lye kiwanuka ayagala mutambuleko mu muzuule amazzi ge gazikiriza omuliro abantu abaliko embeera eyo oluusi bakwatibwa ennyonta eyakaleekereeke obeera oliko omusese kiwanuka kiwanuka atambula ne mukasa ne musoke bonna babeera bakwambadde okwatibwa ennyonta onywa amazzi mu mbeera etali ya bulijjo okusinga ku banno nnyonta ekkwata ne mu nkuba oluusi ekiro oluusi ku makya kiwanuka nga babanja we yanyweranga yalina omukokoowe gwe wabangawo ensumbi wabangawo effumu ery'ekikomo omuntu yabangako kiwanuka yayambalanga akakomo okitegeddera abantu bwe bati atudde okuzukuka ng'asannyaladdeko omukono ng'omanya nti bamubanja akakomo akamyufu akakkopa oba oli n'azukuka ng'asannyaladdeko engalo ya wakati oba engalo eddirira eya wakati ng'omanya nti kiwanuka akubanja empeta ye empeta eyo nga yakkopa okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo omuntu okusannyalalako omukono ogumu sayidi emu olwa amasannyalaze aga kiwanuka n'amasannyalaze ag'omuzimu amasannyalaze ag'omuzimu ozukuka wenna osannyaladde mu buliri amasannyalaze ag'omuzimu bw'otuula bw'oti ogenda okusitukawo ng'osannyaladde amasannyalaze ga kiwanuka gayina ensannyalaza gye gasannyalaza ebintu ebifaanaganako bwe bityo maawufu oyawula ddi amasannyalaze nti gano ga kiwanuka akubanja kakomo kakumukono oba akubanja mpeta.
kitegedde ona nabubonero bwakiwanuka kiwanuka alumisa omutwe n'owulira ennyondo n'olyangulinga gwe bakubamu ennyondo ate omutwe gw'omuzimu okwawula nti guno muzimu omutwe guba gukuluma ninga gukusimbye mu liiso limu era ng'eriiso eryo lijja amaziga kakati ogwo gwe muzimu bwe bubonero bwagwo obubonero bwakiwanuka kulumisa mutwe guwuliramu ng'ennyondo amaaso ne gajja amaziga gombi amaaso okuggyako ekifu amaaso okumyuka ne gaba ng'agendegeya okitegedde omuntu aliko kiwanuka tebatera kugejja abamu bagejja naye omuntu alumwa kiwanuka kaziina kiwanuka luba buse muliro tebatera kugejja babeera nga be balyako emmere baba nga batalina mazzi buli budde abamulamu naye nga teyeeyagala emikono gyonna gikogga n'akogga yonna ne mu lufubafuba yenna n'afuuka ng'akati n'alyoka ayengerera okitegedde bamyuka emimwa ne gibanga egy'abalwadde ba siriimu oyo kiwanuka lubabu semuliro semanda seruwanda manda kyawanula senjuba okitegedde kiwanuka oli kaziina omuntu gw'atuddeko okwawula nti ono kaziina abeera ng'omukenene oba gwe tuyita ti amukenenya okitegedde buli mazzi gaafuna oba kyayigwanywa oba amata ganywa kiwanuka aba yamusimbamu oluseke ng'amunywa buli budde yate njogere kindeke ki weewaawo kansubire nti otegedde bulungi akukuume liiso ddene eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.